Yes, ku PROJOURN Media tubebaza yonna gye musinziira era nga n'essaawa zino omwattu tuba tuyingiddewo okusobola okuba nga tubawa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda nga bulijjo enkola yaffe bw'eri mwattu tusooka kutumira ku bantu baffe tuyina abantu bayitirivu nnyo naye abaana abali wali mu Oman, Saudi Arabia, abaana abali e Dubai, abaana abali e Qatar, abaana abali e Bahrain, abaana abo kye basinga okola kwe kutegeera omukutu ogwa PROJOURN Media era abasinga basubscribinga n'abali mu nsi yonna tubebaza okubanga ate mwa subscribinga ate ne munyiga akadde nga buli story gye tuteekayo mwabamu kubasooka okugiraba ate ne mu commentinga tubebaliza ddala obutakulwisa ate mwattu essaawa zino amawulire ate genkuleetedde ge maulire agemirundi ebiri gegulire erisoka ate mwatu chadachi waliwo omu kubakulu omaje ga UPDF atenga ono yakwatiddwa lwa kubanti yasangiddwa n'omukyala wa munne mumbera etali nunji ate ebirala omukulu ate jeno muhoozi kainerugaba yenga ye ate mwatu yavuddeyo ne yetondera abekaramoja oluvanyuma ate jeno tibuhabura okumuteeka kembeera n'amugamba nti aa NRM eina abafuzi oba eina abakulu oba abakulembeze bayitirivu abayinza otuula ku ntebe y'obwa pulezidenti ng'ate si muhoozi nabagambye tubaniriza ku mukutu ogwa PROJOURN Media era nga tubagamba nti kyemukola ky'amaanyi nnyo era mwebale ejo gye mutuusaako engalo otandika n'amawulire gaffe ag'olunaku olwaleero kyaddaaki kooti ey'amagye evuddeyo eyawali saidi ze Makindye emanyiddwa nga Makindye Geno Koti Masho kyaddaaki evuddeyo nebako omukulu omu amanyiddwa nga John Nuwagira ono nga yasindikiddwa ku alimanda oluvannyuma ate mwatu okuba nti yagenze n'abaako ebikolwa eby'omukwano bye yakoze n'omu ku bakyala ate ab'omunnamagye omukulu ng'ate ono omukulu yali agenze muki yali agenze ku mission e Somalia wabula ate ono ne yeddiza mukyala we ekintu ekyamutabula ng'akomyewo okuva e Somalia n'alabika nti omusango guno ye teyakozesa masasi kugenda kola revenge wabula yagenda mu kkooti esobole okubanga ate mwatu esalawo ki ekiddako era omukulu ali kwa limanda olw'ensonga nti omusango gukyagendera ddala maaso we gunaamuka muvi nga bamusalira ebbanga lyagenda okumala mu kkomera lwakwegatta n'omukulu amanyiddwa nga n'omukyala wa mukulu we yali agenze saidi za wali e Somalia ate mu mawulire amalala omukulu amanyiddwa nga muhoozi kainerugaba fenna tulabye amawulire aga trending ku social media kagalaga nti ate omukulu ono amanyiddwa nga muhoozi yenga omuntu jeno tibuhabura yakirambise lunywe n'agamba nti omukulu oyo tasobola kubanga asikira ntebe ya bwa pulezidenti yavuddeyo n'agamba nti NRM ezimbye abakulembeze bangi abayinza otuula ku ntebe eyo yadde abasinga muloozi agenda teekako muhoozi ne muhoozi sobola muteekako ate ye muhoozi kainerugaba kyaddaaki n'avaayo ku mukutu gwe ogwa Twitter nga bulijjo n'avaayo nannyonnyola eggwanga n'agamba abantu be abekaramoja bamusonyiwe yabateekako amaanyi mayitirivu fenna tujjukira nti omukulu omuhoozi yavaayo n'awoninga abaali babbe ente ekaramoja era mu kubawoninga n'abagamba ngenda bateekako embeera ey'obukambwe era twali lwali luli awo omukulu n'asindika batalioni z'amagye ne zigenda ne zikuba buli kiramu ne zikuba abantu ekalamo jam abantu baafa bayitirivu nnyo saidi z'eyo aba bakatorasulas baafa n'aba bulijjo embeera bwetyo bwe yali essaawa zino ate obwavu buyitirivu saidi eyo abantu beeyo bali bubi so omukulu muhoozi yavuddeyo ne yeetonda n'abagamba nti munsonyiwe bannange biki biki nange ndi mukalamo jakati ngammwe kyonna ekyatuukawo munsonyiwe so ge mawulire olunaku olwaleero updates ze nkuleetedde naye nga nkugamba ekintu kimu mwattu gwe atanna subscribinga eyo okola nsobi subscribinga onyige n'akadde tusobole okuba ng'ate mwattu
bisatu tweyongerayo wano ku PROJOURN Media.